Hello TikTok friends, family and my followers. I'm really sorry for what happened. Though ndi mulamu naye oluvannyuma lw'okugenda twali tugenze mu kyalo okuyimba, lwetuka mu kyalo okuyimba, tumaze okuyimba hotel emwe nasula, twayingirirwa ababbi. Ababbi mu kuyingira alimatandika otusaba ssente ne batujjako amasimu. Oluvannyuma lw'okumala okutujjako amasimu ne batandika okukubira abantu baffe mbu simala tufunye obuzibu. Abalala nga bakubira nti tuli balwadde, abantu me bakubira amasimu omwali mami wange n'abantu be nali nsembeeyo okwogerako nabaawo. Ne batandika okukola ebintu kati olwo nti wemba sibawadde ssente olwo ndimunfune. Bakubira abantu bonna bonna be bakubira, abamu babagamba ndi mulwadde nnyo, abalala nafudde, okusegera abamaze okutukuba kalifomu kati ngenda okudda engulu bwe nti tugenda okukebera akebera amasimu nga masimu baagala essaawo. Kati engeri gye nabadde mu kyalo nga siina netiwaaka ate nga nekyala saatambudde na kyaja, ngenda okuvuga nkomawo e Kampala, banna akatuka e Kampala nga nkyaginze simu yange, simu yange yakaddako, abantu bankubira amasimu, ngendako online nga bantu bambise n'engamba yiki ekigenda maaso. Oba okitegeera? Naye bannange kye mbadde nsaba temunenya abantu bamposti nze kuba nabo bafunye bufunyi information nti nfudde, babantu kwe kutandika okumbika. Ate somehow engeri gye bakikozeemu ndoza ne bali kyekyabatiisizza okukolaki, okukomyawo amasimu gange ne bagasuulaawo. Naye nga bannange ndi mulamu, mwebale nnyo okunjagala, mwebale okundaga that one love, mbaagaliza bisinga, mbaagala nnyo. Naye nga bannange ndi mulamu, siina buzibu. Jessica Califom gye batukuba ne batubbako ssente zonna zitwali tuyimbiddeko, nali ngenzeeyo okuyimba, nenze ng'omuntu amufine, siina buzibu.